kirekikesezo olwaleero mu mpaka eza Uganda Boxing Champions League ezitegekebwa ekibiina ekya Uganda Boxing Federation. Ono nga ye captain wa ttiimu y'eggwanga eya Bombers abadde attunka ne Onen Jeffa era tukamuhebwa yawangudde oluwana luno. Luwana luno lutegeeza kingi gye ndi kuba wenaveri mbadde seewumuza mbadde era mbadde nkya training so that I can make it kuba kati ekirooto kyengoba okutuukiriza ekirooto kyange kugenda mu Olympics. Oluwana olulala olunyumidde abalabi lubadde wakati wa Khassimu Mulungi ngattunka ne Jonah Kyobe luno nga lubadde lwa buzito obwa kira 5-7 oba buyite featherweight. Oluwana luno lugenze okukomekkerezebwa nga musayi muto Khassimu Mulungi yaluwangudde. Enwana zino zibadde zitegekeddwa ku New Club Obligato era president w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo ogw'okubaka Sara Babiri ekityo y'omu ku bazze okulaba enwana zino. Njagala kwebaza abantu mwenna abaagadde ebikonde abawagidde Mwami Muhanji abatuwagadde nga netball abatuwagidde mukirize mpiseewo kano akalango nti mwebale kutuwagira mu World Cup mwebale kuwagira ligi yaffe nange mbakunga mutujoyininge mutuwagire mutuwagale n'emizannyo emirala gyonna kubanga bano bonna baana baggwanga lino. Ennwana zino zibadde zitegekeddwa n'ekigendererwa eky'okufuna ttiimu y'eggwanga eya Bombers egenda okukiikirira Uganda mu mpaka ez'okusunsulamu abazannyi abagenda okwetaba mu mpaka za Olympics.